COVID-19 kirwadde ekiri kiruma kitta. Masks tuzikozese nnyo bw'oba ng'olina wooli mu bantu. Tusanitizinga nnyo, tunabe nnyo mu ngalo, tulabe ate nga tulwanyisa ekirwadde kino kimumiima mawuggwe, tubeere ng'ate tuddayo mu mbeera zaffe eza bulijjo. Nkubuuzaako nze Sonko Muhammad, oli otya munywanyi? Bigenda bitya? Tuyogeyoge abatuuse ku birungi n'abafiiriddwa, abafunye ebizibu eby'enjawulo, tunakuwalira wamu nammwe. Njagala mbe nga nnako ensonga njagala okubeera ate nga njogerako mbawulire, naatera Kenzo bakalowooza eri era abantu abamu. Edrisa Musuuza, this is Eddy Kenzo. Edrisa Musuuza eyali Bawarema Namakula, Tata Amal, boss wa Big Talent. Omukulu ono yatulaze machuwa. Edrisa Musuuza era yatulaze nti alina eddiini mu mutima. Edrisa Musuuza ro company yavuddeyo ensogezi y'Omwenge. Yes, teri mu ggwanga Uganda eri bunaayira. Company eno yavuddeyo nga erina ssente ezeekwata nga eziwa Edrisa Musuuza abeere brand ambassador waabwe, nga bano baagala okulaba nti ekyokunywa kyabwe eky'Omwenge kyongera okusaasaana n'okufuna ettunzi. Bwe bagenze tunulatunulamu mu bayimbi abali mu ggwanga Uganda nga Edrisa Musuuza aka Eddy Kenzo nga ye muyimbi akyasinza okubeera nga yakutte flaga bw'ati. Gwe bamanyi obulungi ennyo, ye muyimbi yaleeta BET award winner eya BET wanene Uganda, teri mulala yagireese ate era yasooka okugireeta era yakyasembyeyo. So ne bagamba nti engeri gy'atambula mu YouTube y'amaanyi erina abasubscribers abasukka 1,000+. Ne bagamba singa balaba nga bakozeseza Edrisa Musuuza ono okubeera brand ambassador waabwe, ekyokunywa kyabwe kino eky'Omwenge kijja beera nga kyongera okuba nga kitambula eri eggwanga lyonna. Omukulu ono kampani eno yabadde emuwa ssente $2,000,000, emitwalo 29. Ng'emitwalo 29 gino bw'obeera ng'ozikutte n'ozibalabalamu ssente ze Uganda wano, abeera afuna ssente ezisukka biliyoni ya ssente. Mutegedde bulungi, kankikuddiremu. Edrisa Musuuza abadde aweebwa ssente ezisukka biliyoni ng'obaze mu shillings eza wano e Uganda, bw'obala mu dollars emitwalo 29 egya dola. Naye zino ssente yazigaanye nga nsonga kijaawa. Awo ensonga agamba nti yeye Edrisa musajja Musilaamu. Obusiraamu tebukkiriza muntu yenna kudiiringira mu kikolwa mu kyakunywa kya Mwenge. Gamba ng'ogunywa, ogwetikka, oguteeka mu kasunda basi ng'obadde bamugamba okola. Yazigaanye n'agamba nga bali musajja Omusiraamu, ssente yazeerekereza n'agamba tajja kukwata ssente zino $229 eziba mu biliyoni ya ssente namba. Yaziganye okuzikola ki? Okubeera nga azikwata. Kubamu akafaananyi singa abadde ggwe. Ebikemo bijja singa abadde gwe mu mbeera eno gye tulimu ya COVID. Omusajja avaayo akuwa ssente eziwerako biliyoni namba plus n'okuyitamu. Osobola okugaana. Tulabeko abayimbi bangi ab'enjawulo, nalabako King Saha ono Musilaamu ng'ekyokuba bamutadde ku kyokunywa eky'Omwenge era n'ateekako ekifaananyi kye ne bamuwayo akasente. Fik Famaika Saba kakati Bell emukozesa ng'era kitunzi waabwe kulaba nga batamuza ebyokunywa byabwe. Naye bano Edrisa Musuuza bwe bamulumbye, in fact company na international, omukulu ono yabagambye no okusinziira ku mateeka g'eddiini yange era nga mpulira n'eddiini mu mutima newankubadde ndi musajja muyimbi wadde nabyo tebikkiriza nnyo, naye ekikwatagana n'Omwenge sijja kukwata ddoboozi lyange na kifaananyi kyange kulaba ate nga mbakolera kalango kafaanaganako nga bwe kati. So omukulu ono yaziganye n'agamba tajja ssente zino kubeera ng'azikola ki? Ng'azikwata era yazeerekereza olw'eddiini ye. So kyakuyiga kyamaanyi nnyo. Kiraga nti tojajinga, never judge a book by its cover. Solo kujajinga omuntu nenga ye mutima gwakimanyi nti alina eddiini era ng'asinza Katonda ye mu ngeri y'enjawulo. Ate gwayinza okubeera nga atikiza, gwatikiza ate oyinza okuba nga togiyina mu mutima nga singa bazikuwa nyingi nnyo bakwa $5,000,000 n'olyokola wokola ki? Obunemi wabo. Kati so Edrisa Musuuza munange yagambye no nedde okusinziira ku ddiini yange sijja kubeera nga nkwata ssente zino kulaba nga ate nanga ekyokunywa eky'Omwenge eddiini yange kyetakkiriza. Yes, mubeere bulungi. Nze Sonko Muhammad, musubscribing ennyo ku Talent update zingi nnyo nnyini ddala tujja kubanga tuzibawa.